ayingira mu ebintu ebitategerekeka biki ebise Kadomgokamu Kadomgokamu kutwaliza wamu simufu naye abamutembeeta mwe muli abalamu n'abatali balamu eneye kalibuluka tutambula bwetu ti buli woli berango olaba nokkiriza muzibe kukulembera sawa sawa obokkiriza nti oli muzibe nawo ba muzibe kakati omuntu agenda okukolera kyoyagala kakasa nti alikyo kyo kyoyagala kolere kitundu kubulamu bwe fe singa twali bakugaggawala mu music singa tunaziikalina naye kugamba nti erinnya branding eyo gyenkoledde nze mu Kadomgokamu nga nzo amafumu gajja muno namuno omanyi buli akola ekirungi olabanga tebannaba kukugendera ku baganga omanyi olulimbite lunnawera yongera sesamu entale zo setwandigeze obadduka kinaana twala linnya gere 12 nanti nkugamba nti Kadomgokamu Kadomgokamu ye towakana wa ntalo kitufu wa ntalo Kadomgokamu yekera Wantolo wewe nyini nakuga omusajja ko asiba nze nkugamba ndi abayimbi ba Kadonga balwa anagana ku mikutu ja mwejo siku mikutu live eno etia ndeku nemizi ndala jeuli nakujaka kazi kumulembe kwa digital.